Endobeso. Ndabo mukaka tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso ekutuzibwako. Plascon. Kwegamba buli kimu nga kino walidali sana. Kali kalugenda mu tabezi tulabe tova ku Bera FM ekinda buli ky'omuziki era ekisinga. Mukwano gyebaleku. Kale sebo naye gyebaleku. Obulamu buli butya. Obulamu bulungi. Nze bampita Kadima ku Bera FM ekinda buli ky'omuziki ekisinga wabadde oyagala nkukubireko. Sebo mami Kadima. Njogera nani? Oyagala Nayiga. Nayiga wengabi mama wanga nti nze abengabi be banzaala. Bulungi ekyo. Oli otya? Na haki kinnyonnyolamu. Mami Kadima obuzibu bwa nnina. Nina omwami wange yanfuna nga nkyali mutototo. Ng'okyali mutototo? Iye sebo nga n'emyaka nga 21. Yayi kituufu. Olina emeka kati? Kati ndi myaka 3. Oli myaka 3? Iye sebo. Myaka 9 nga mulina omwami. Tulina omwami muzaalidde abaana 4. Abaana 4 ogukoze? Naye munnaye obuzibu obuliwo. Mwami tatulabirira tuyita mu nnaku nyingi tatulabirira n'okutuweeza emmere tatuwa na za mmere akola gwakwenyulira mwenge gwakomawo na ttamiiro naye mbadde nsaba oyogereko naye mu nsonga zino atubuulire waba alireda okukyusaamu oba obutakyusaamu nze nzira ewaffe kubanga tebangobaayo lwaki mbonaabona n'ensi eno. Ongambye omulinamu abaana 4? Mulinamu abaana 4. Baawo bamuyita ani Nayiga? Bamuyita Fred. Ye Fred? Yes sebo. Ez'emmere tabawa? Tatuwa. Beera mu byakweyiya abaana ne bankaabirira nga obimanyi. Kati okola gwe oba tokola? Era nkola byakwoleza ku bantu ngoye n'onoonyako wano gundi ayinayo n'omwolezaayo otyo sobola ofunira abaana ekyokulya. Kati ate ye omwami akola ki? Emirimu gye kale giri awo gyalejjalejja talina mulimu mutuufu nti oluusi wafuna ogw'okuzimba ng'azimba oluusi wafuna ogwa booda kale ye gwafunye gwakola. Kati obuzibu buvaawa? Buzibu kiki oba naawe olina empisa ezitali nnungi? Nedda. N'ekirala ayinza okuba nga akasente naye munnaye nga bw'ongambye nti emirimu akola gyalejjalejja nga akasente takafuna. Nedda abasajja butaba na buvunaanyizibwa oba awulira aba yakwetamwa ng'ali awo takyayagala nakufaako oba kubisa mpisa kati nze simanyi mbadde nsaba oyogereko naye ku nsonga ezo zanywa zijjawa. Anywa mbadde nsaba omukubireko tuwulire ensonga ze kubanga nze okuba kunziza waffe atirisinzire ewaffe nze mu mbeera ey'okumbeyaabeye. Odde ewammwe? Iye. Embeera ogikooye? Mbeera ngikooye. Kati gwe ki ekisinza omumukutamako? Ekisinza omumutamako akomawo n'essamiiro lye n'adda mu kutukuba. Era omanyi omuntu atamidde w'abeera n'akomayo waka n'adda mu kubakuba ebitaliimu ebityo. Kale ongambye Fred? Ye Fred. Kamukubireko njogereko naye. Kale weebale nnyo mukwano. Kale. Hello. Freddy. Hello. Mwami Freddy. Sebo. Jebaleko sebo. Kale sebo jebali sebo. Obulamu bulungi muzeeyi? Obulamu sibubi ani ono ye ani ono. Bampita Kadima sebo. Kadima. Ndi ku beat wano ku radio. Obulamu bulungi? Obulamu sibubi ogambo lya sebo. Oliko oliwa? Mbadde ndiko ku mulimo wano mulimo gwange ndi mukola akolako. Okwasaganya. Kakati ngabo bimanyi. Ngabo mbimanyi. Mukyala Nayiga omumanyi? Nayiga? Nayiga mukyala watu gaye mukyala wo. Nayiga abadde ki mumanyi naye tombulire ekyo ekisiraani tombulira. Wanji? Tombulira nkimanyi ekyo ekisiraani nkimanyi. Igwe ekyo ekisiraani si mukazi wo? Wadde mukazi wange naye ekisiraani gyendi kisiraani. Kakati kisiraani sagala kumanya. Kakati nsaba twogeremuko mukama wange tukkakane. Njogeddemu ne mukyala wo. Empisa njagala twogere ku mbeera gy'omuyisaamu kuba ngambye omuyinamu abaana 4. Kiwadde muyinamu kituufu mba muyinamu. Naye tekijjawo. Singa omanyi ekyo ekiraani ekyo bekintu tombulira nakumbulira. Taata kanti nkusabye osooka okkakkana ompulirize. Ngezaako kuwulira naye buli oyogera erinnya Nayiga mpulira nga ekyo ekiraani sagala nakutawulira linnya lyakyo mulamu. Naye kakati gwe mukazi gw'olinamu abaana ate lwaki omuyisa mu mpisa bw'etyo mbw'otamiira n'okomawo n'omukuba? Muyinamu abaana naye kisiraani gyendi saagala nakumanya era Mukama nyambe.
nine sala yange emu yokka ne sala yange emu yokka yakulaba ng'ekirani kufa ne kivaawo. Mukulu ssebo tukendeze ku lulimi ng'afanfu maama w'abaana bo gwe yagala afe. Era ye sala yange ndisabye abantu basaba essala ne ziyitamu naye nze nkakaza nange eyange ejjawulirwe ejjayitamu. Sala ki? Njagala kiveewo. Kala abantu abafirwa abakazi abategeera abatukula abanyirira boliwako n'amazzi n'oganywa naye bw'olaba kino ekisiraani kyange kusala zensabe nga tekivaawo. Mukulu kakati nkusaba ekintu kimu okusinziira ku byonyinyonnyola nsaba okwata akasente omukyala ava akuviira agende. Kirina gye mutwala sisobola muga nti genda n'ennyumba nagizimba yiye siyagala gikwatako. Ye abeerewo yebeebera ndoza nga saddaaka eriyo abeerewo mpaka lwali bala ekivaawo ne kinviira. Kakati gwe bw'onaamusooka okufa gw'osabira okufa. Ekyo kizakuba kize Katonda ajja kuba kireesi naye nzikiriza ku ssaala ze nsaba kijja kunsooka okufa. Bambi nsaba tukkakkane. Kaduwulira nze simanyi oba gwe ssebo oba oli wa poliisi oba oli kiki. Gambye nkubye okuva ku leediyo. Era bwe mutyo bwe mubuzaabuza ne bw'oba oli wa poliisi gwe manya essaala yange eri emu kigenda kere nga kisukse saagala njagala nga kifu oba mu mbeera ki oba mu mbeera ki. Naye kyekiba kyakutabya mukazi wo bwekityo okutuuka omusabira essaala y'okufa. Oyinza obutabimanya nnyo naye nze gwe kyoba omanya essaala yange eri emu Mukama Katonda yange Mukama nyamba kino ekisiraani kife kinviire mbe nga sikyagala nakiwuliza nyamba Mukama Fred essaala kizoosaba. Kife Bannange